Okubala essuula 25. Isirayiri n'abeera essitimu, abantu ne batanula okwenda ku bawala ba Mowaabu, kubanga baayitanga abantu okujja ku ssaddaaka za bakatonda baabwe. Abantu ne balya ne bavuunamira bakatonda baabwe. Isirayiri ne yeegatta ne Balipyoli, obusungu bwa Mukama ne bubuukubuuka ku Isirayiri. Mukama n'agamba Musa nti, twala abakulu b'abantu bonna obawanikire Mukama mu maaso g'enjuba, ekiruyi kya Mukama kikyuke kive ku Isirayiri. Musa n'agamba abalamuzi ba Isirayiri nti, mutte buli muntu abasajja be abeegasse ne Balipyoli. Era laba, omu ku baana ba Isirayiri n'ajja n'aleetera baganda be omukazi Omumidiyaani mu maaso ga Mukama ne mu maaso g'ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri bwe baali nga bakaabira amaziga ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu. Awo Fenekaasi mutabani wa Eriyazaali, mutabani wa Alooni, kabona bwe yakiraba, n'agolokoka wakati mu kibiina, n'addira effumu mu mukono gwe, n'agoberera omusajja Omuyisirayiri mu kayumba, n'abafumitira ddala bombi, omusajja Omuyisirayiri n'omukazi mu lubuto lwe. Awo kawumpuli n'aziyizibwa bw'atyo ku baana ba Isirayiri. N'abo abaafa kawumpuli baali 214. Mukama n'agamba Musa nti, Fenekaasi mutabani wa Eriyazaali mutabani wa Alooni kabona akyusizza obusungu bwange okuva ku baana ba Isirayiri, kubanga akwatiddwa obuggya bwange mu bo n'okuzikiriza n'esizikiriza baana ba Isirayiri mu buggya bwange. Kyonoova ogamba nti, laba, muwe endagaano yange ey'emirembe, era eneebanga gy'ali n'eri ezzadde lye erinamuddiriranga, endagaano ey'obwakabona obutaliggwaawo, kubanga yakwatiddwa obuggya olwa Katonda we n'atangirira abaana ba Isirayiri. Era omusajja Omuyisirayiri eyattirwa wamu n'omukazi Omumidiyaani erinnya lye Zimuli mutabani wa Saalu, omukulu w'ennyumba y'abakitaabwe mu Basimyoni, n'omukazi Omumidiyaani eyattibwa erinnya lye Kozebi muwala wa Zuuli. Oyo yali mutwe gw'abantu ab'omu nnyumba y'abakitaabwe mu Midiyaani. Mukama n'agamba Musa nti, beeraliikirize Abamidiyaani obatte, kubanga beeraliikirizza n'enkwe zaabwe ze basala ne basendasenda mu bigambo bya Pyoli ne mu bigambo bya Kozebi muwala w'omukulu wa Midiyaani mwannyinaabwe eyattibwa ku lunaku olw'akawumpuli olw'ebigambo bya Pyoli.